Soka kubategeza message yenu kasi nagenda wala omulimu ogwange nganze ku nsogezi kwatagane Buganda ne gwanga Uganda ogwange ngukoze nfunye birowoozo bingi netegereza ebintu bingi ate nefuna namawulire mangi agamu nesagala gafulumya nengaleka naye ngamanyi nti omuntu wabanga mukosefu abataagala nnyo muteeka kombeera ne wanko badde tubatumuyamba naye ate mu mbeera ze z'obuntu tubatumuteekako kye tuyita pressure. Tukimanyi bulungi nnyo nti singa temuba kuba mmwe kennyini abanjogesa amasesaa zino singa empologoma ya Buganda nfu oba singa teriiwo era njagala obibaza omulimu gw'amaanyi. Naye nga njagala ogenda ku information njagala bajjukiza. Mwenna abadde ku mukolo ogwo nga mugwolesa amaaso oba mugwegesa amaaso mwalabye bulungi nnyo entambula y'emirimu gye yadde etambulamu. Munsi omuntu omukulu bagenda kwogera keri eggwanga oba okwogera k'abantu kamera bagimuteeka mu bwenyi bulungi nnyo n'ayogera ng'ensesobola omwegeka ndooza mwalabye ababadde aboogeza abakulu babadde kunjogeza nga boogera ne katuuti kamera zabadde kumpi nnyo ng'osobola okwawula ebisige bino osobola okulaba emimwa kye gyogera amaaso ne feesi n'engoye ze bambadde ng'osobola ogira bulungi nnyo n'eyennyini eyita Katikiro wa Buganda yabadde ng'osobola omula bulungi nnyo ebigabo byayogera galumindi agikyusiza atya amaaso agakyusiza atya bwe kyatuuse ku mpologoma ya Buganda kamera yabadde mu mitazi ndowooza nga 50 mitazi nga 50 nga tasobola kwetegereza mpologoma efaanana etya embeera eri etya baani amutuddeko ga Mayiga kye yasooka okukola media ejja mu Bulange ejja mu mukulu gwa Kabaka baagigamba ewe distance okuva wali Kabaka era Kabaka temusobola kufuna view oba kifaananyi kituufu kimukwatako nga waliyo omukolo mu Bulange mu Buganda tekikyasoboka kubanga bakimanyi mujja kuddamu mu kuba enduulu eziraga nti empologoma ndwadde oba eri bubi ekyo njoloza mwakitege bulungi nnyo era abamanyi okusoma omubiri gw'omuntu era njala kwebaza nnyo ababadde ne kamera ez'ekyama bazzemu okuzuuminga oba okuleeta ekifaananyi kya Kabaka okisembeza obulungi ndowooza leero kyamukutte bulungi nnyo nga bataddeko enkweka kyenyi wepo eno ne mulaba nga ezisasiya buvunaanyizibwa nnyo kati kino si kyekindeese kindeese kiriwo kikubategeeza empologoma era teri bulungi nnyo wadderi yaddeko ng'omubi omweru naye enteekateekeriwo gye njagala obubagamba ate oluvannyuma mbasabe ekintu kimu ekisookera ddala tooki nagikuba n'emulisa bulungi nnyo buli omu amanyi ekigenda maaso mu Buganda meseji yange yeero nganze nalindwa ddeko mwenda mulwalako omuntu bwakuteeka ennyo pressure ku bulwadde bwo ofunamu ekizibu ngenda basaba ne wankubadde tumanyi Ssaabasajja Kabaka mukosefu mukko naye tuleme nnyo okumuteekako pressure kubanga tuba tumuleetera ekizibu ekirala nze nganze sigenda kuddamu nnyo kwogera ku bulwadde bwe era nsaba ne bablogger mwenda bakola omulimu gwe gumu tetuddamu nnyo kwogera ku bulwadde bwe kuba tuba tumuleetera ekizibu tumwongerako pressure wadde tumuteekeko amaaso amoji agasobola okumulisa okumanya ensonga nga bazitambula gye tukoma okwogera ku bulwadde bwe nnyo tumuteekako pressure muli n'abanga takyasobola kwetegera bulungi nnyo okusinziira ku forces kusasa zeefunye naye ng'ekikulu kiri nti kamera zimutunuleko buli omu ategeera embeera gy'alimu kati ngenda basaba n'obuwombe bagale butukola emirimu gye gimu please embeera ya Ssaabasajja Kabaka ye kennyini agimanyi mwali naye ate bwe tujongeramu ennyo munyo ntusavuwaza tuba tumuteekako pressure kintu kitali kirungi so ngenda basaba mbi tugezeeko nnyo okwambaza ebigo bye twogera ku bulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka n'engeri gy'atambuzaamu obulamu bwe tujaddressing bulungi tujambaze bulungi temuteekako nnyo pressure gyebadde mbasaba ffenna era tukigezeeko kyekyo okikwata bulungi kati ku nsonga eyo njala bategeeza ensonga endala ensonga endala eri bweti nti tukimanyi bulungi nnyo enteekateeka y'omumpembe wa Ssanya Kalooli weeri era njagala gigendako katono nnyo era njagala bowa security alert enteekateeka y'abaana abantu bakimanyi nti Muhoozi Kanyerugaba batasobola kufuga Uganda nga Ssaabasajja Kabaka waali bapulaninga engeri yonja bagenda omuggyawo naye kino bagenda tandika otuteekateeka mu ngeri oba emu endala okulaga nti Ssaabasajja Kabaka alwadde mu kaawo ne wabawo ekizibuzibu singa muddamu okulaba midiya
oba wasanya nga budi nagati Ssaabasajja Kabaka mulwadde ayinamu kisenyiga oba ayinamu ekirwadde ekyefaananyiza alaje oba ayinamu ekirwadde ekyobutassa bulungi oba teyeewulira bulungi nekijja ku midiya nekijja ku mawulire oba ne mukirako watu wonna nga bakyogera mumanye nti enteekateeka yaabwe eba etandise okutuuka bwe bagyagala. Musobola okuddamu Ssaabasajja okumulaba ng'afulumyemu agenze wakasujja okujjanjaba ne bamutandika okulya eboozibwozi ku midiya za Buganda ne ku TV nga mutandise okulya Ssaabasajja Kabaka ayinamu embeera y'obulwadde tassa bulungi oba ayinamu ekirwadde ekyefaananyiza alaje oba kiki nga batandise okubyogera ku midiya mumanye kati oli batuteekateeka kubanga enteekateeka yemugimanyi bwe bagenda okutta omuntu batandika okufumba obulwadde batandika okufumba biki ebinaava mu postmortem yaabwe n'okubateekateeka okuba buli ekirwadde kiba kimusse nga ekituufu kiri nti baba bamuwa butwa era bamuwa butwa. Ekintu kino kijja kitya? Kijja nti Mayiga ne banne balina enteekateeka namutaayiika naye mmwe kennyini abali kuno ne bannayuganda abali e Kampala amaaso mwagaggudde mugabataddeko. Mayiga ensonga zino azimanyi bulungi nnyo, mpandiike bulungi nnyo engeri gye bagenda okukolamu ekintu kino ky'oddereseŋŋamu. Bw'omulaba aseka ng'atikka obulingaaya ng'olowooza mbuya alowooza ensi temutegeera, naye nze mugambye aseka empola. Kubanga kino kyali kessaawa zino kyali mu kkola okujja okwekazanga omusazi w'ebyayi ku kkubo. Singa kinaatuukawo ebintu bino wamangira biggawo biwulu lwaleero mu buwandiike. Mayiga nkulabula nti ekikolwa kyonna ky'ogenda okukola kyannaggomola eri Obuganda eri empologoma ya Buganda. Naye okusinziira ku sources zennina abasirikale b'olina abebaakuwa ba SFC kulika ayina ebiragiro ebya shoot and kill okuwa obutwa obukujja okukuggyawo mpola kagendere ng'omukadde akogga. Ku magye g'olina aba SFC kulika alina ebiragiro ng'ayina order ziri ezibiri, one to poison you after the complete of the mission or to shoot you era nga n'amasasi agalina specifically gago as long as the mission in a wedde. So do whatever you think you are ordered to do, but remember after your mission you are going to be arrested out. Nkiddamu ekiri atabala kye kiri n'asigadde waka njagala mbeere brief and precise ku nsonga eno Mayiga. Mission gy'olina empandiika ey'okuggyamu empologoma naawe eyiyo mpandiike bulungi nga ku basirikale baakuwa bennyini kwe kuli ayina akatwako era kwe kuli n'ayina essasi nga n'ebiragiro babirina. To prove this, Mayiga okyasobola okugamba konvuyo nti ngenze ku kyemba aziza nga tebiiko. Just a simple question. Mayiga okyasobola okugenda ku kyemba zino bagamba nti musigalawo nzija nga tomanyi oyigidde wali. Mayiga okyasobola okugenda ku mukolo gwonna nga ba SFC tekulyako oli ku mabega. Kubanga bakimanyi nti mission olina ogituukiriza olumala ogituukiriza naawe bakole ki? Bakunyige. Tugamba nti siruka mu bayute bwebaka bakuliryo naawe gw'owoloma. Nkubuulidde munnange ekiri atabala kye kiri n'asigadde waka embuulire tefa yonna nkubuulidde. Kino ky'okola essaawa zino naawe ku basirikale b'olina b'otambulira kwe kuli omuntu alina essasi lyo alina n'akatwako era atambula naye buli lunaku. Ky'ova olaba ndowo ogenze mu office obaga basigale ebweru ne basigala bali ku radio call ne information bagifuna kiki eky'okuzzaako in case of anything. Olidde bulungi gwe Ssekamagye mu lukufu naye gugambye information yonna tugirina in data engeri gy'osisinkana Museveni mission ekize mulina bye muteesa eno video ngenda giteeka mu laptop yange essaawa zino ngitereka nja kugikugirayo gikuzannyira ng'oseka.